Yali basaje nesiga nali nterekedde amabyange. Mikwano gyange abalungi ekyali program namwatulira nga tukomyewo mu mikwano mu kitundu kyaffe ekyokubiri tukyali ku program namwatulira wetuwumulidde ng'omukyala tugambye edduuka likola ki weeriri naye sister ye yatugambye nti edduuka teririwo. Okay, tukyagenda mu maaso kakati mukwano wetukomye wali nga sinayogerako na bakama bange ng'otugamba edduuka weeriri. Naye sister alowooza teririwo. Kati lwaki sister ono wamugamba nti edduuka teririwo lyagwa ate nga amazima matuufu weeriri? Ekigendererwamu ekyo kyali ki? Sister oyo bwe yagenda eyo n'atwerabira. Bwe yagenda wa? Yagenda ebweru n'atwerabira. N'abeerabira. N'ekikumi nga takyatuwa. Tabaweereza. Noba omukubira simu mbu maama mulwadde oba olina embeera mbi. Tasobola kukwata simu oba agikutte agamba talina ssente. Kati nange nensalawo ku kyeninawo kino kyenina kuba nzija mu ssente. Kyolinawo edduuka? Edduuka eyendinamu. Nina kufuna ssente ndabirire ku maama ndabirire ne famire endala ewaka famire yaffe. Gwe n'osalawo nti komugambe nti edduuka lyagwa aliveeko alijjeko ebirowoozo aliveeko nze ndisigalemu olitwale mu bufunzi nditwale sobole kuba nga nfunamu essente ezindabirira n'okulabirira maama kubanga nasuubirayo omulimu omulala nga nina dduuka nga zya sistange Anet. Naye kyanyiza nnyo okubeera nga ndikola bwe batyo. Yali tampeereza nnyo obuyambi. Naye bwekimanyi nti nno omuntu bw'agenda tatereererawo because jjukira yali akagenda wali oyagala agenderere nkyatandika okuweereza ssente. Nedda yali alina ssente. Ate ziriwa? Zo yali azirina. Gwazirabirawa nti yali azirina? Zo mukumanya okwange zo yali azirina. Kubanga onamukubiranga simu ng'agamba ze mundeke eyiya nawe nga bw'olaba ofune ssente biki bw'omugamba oba ngenda kujja kuwa ne ssente. Okimanyi nti nno abantu abo oluusi mubasabiriza nnyo ssente nabo ne bakoowa ne babeetamwa. Nedda yagenda kweyiyanga ye naye buli kaseera halo ssente halo kino halo kiri. Oyo sister twamukubiranga nnyo essimu ekiri awo. Naye bw'omukubirako essimu omulundi ogumu ebiri nga bwe yatuleka emabega tetulina nga bwe tuli asobola kukwata ssimu n'amanya abantu bano balina kye banjagaza bakamba kwati pulire kye boogera. Ati waliwo omuntu abamanya n'agamba buli lwendaba essimu esembyeyo gundi ne gundi mwena essimu ya gundi ezo ziba ssente teri sitoola endala teri kumbuuzaako ziba ssente. Noba okyusa essimu endala omukubira ye kasita bw'awulira ddoboozi lyange ng'ajjako obujja ko gwe kaweefunza edduuka ne mwesonyiwa ne mugamba edduuka yakola ki yagwa. Entandika ozijjamu empolampola okulabirira ewaka era maama gy'ali naye era akyali mulwadde tanatereera bulungi. Okay. Ndowooza mikwano ensonga muziwulira ensonga zanagwani Janet ensonga ya Janet gyawa yeeyo. Okay, kakati Janet tofaayo tukyali ku mulamu ogwakuleese okitegedde tatunaba guvaako ojja singa bwe nagambye nti bamukakkamumu tulina osooka okumanyako akatonotono okitegedde. Tukyali ku mulamwa kakati Janet nawo n'ekibuuzo ekirala nga tuvudde kali ku byedduuka ekyo tuwadde ensonga tetumanyi butuufu bwayo naye nga ne bwe bantuufu omuntu ate tutya omugamba nti edduuka litambula naye tugenda kuba tukola bwetu ne bwetu ne bwetu nomuwa ensonga okitegeera naye kale ebyo byamwe bya famire. Ninawo wakimanyako nti sister oyo Anet yalina omwami we nga tannagenda? Yali amulina. Omwami oyo omulabako ennaku zino? Nedda sikyamulabako. Okuva sister we yagenda toddangamu kumulabako? Kuva sister yagenda sikyamulabako. Toddangamu kumulabako? Are you sure? Siddangamu kumulabako. Okakasa? Nze nga nafunye ebifaananyi biri kuno ku ssimu yange omuntu yabimpeereza ng'olina omwami oyo. Naye ebya sister yange era kyobimbuuza nnyo bya Anet ng'ate nazo okunona ebirabo. Lwaki kubuuza nnyo bya Anet nga wazze okunona ebirabo?
tofaayo kakana tube bakaka mu mbeera eno okitegedde tube bakaka mu muyaga guno gwe tulimu okitegedde sister yes waze kunona birabo naye nakunyonyodde nti toyinza kugaba bugabi bwoti mba neetaaga omuntu gwe ngabidde mumanyeeko ndabe oba ddala asaanye okuwa okitegedde kino kyetukuyisizaamu tulina banja bali awe bweru buli omu agenda kujja wano mubuuze naye bimukwatako okitegedde gwe tofaayo kakana atubadde tukyali ku kyamwami ono nga nafunyeyo ku bifaananyi omanyi munayo omuntu malera kunoonyerezaako nga sinakuleeta wano okitegedde kati nakunoonyerezaako akatonotono n'onsonyiwa nga twafunye ku bifaananyi ng'olina omwami oyo omwami wa sisitawo mwali muteesa kyawo ku bifaananyi bye nafunye mbirina kuno okwegasa bikulaga wennono naawe wandinvuddeko ate nze nkukoze eki kubanga oyo gogamba babisindika batya nga bwe nkugambye nti nkunoonyerezaako akatonotono neŋŋamba omwami omukyalo namufumbo nti si mufumbo alinayo omwami nti talina kati ate kino ekifaananyi ono yali ani gwe yali naye wano osobola tukyangazaamu nyinza okuba nze nakifunye bubi okitegedde naye namanyako nti omuntu oyo ekifaananyi kirina wano nti omuntu oyo ali mu kifaananyi ye yali omwami wono wani wa Aneti nga Aneti tannagenda ate wano nkubuuza obola nkubuuzizza omwami wali ozzeemu mulabako oŋŋambye toddangamu kumulaba kyali kityawo mwali munyumya mboozi kino omwami oyo mu kaseera kati omwami oba yajjawa yajja ku dduuka nansanga nambuulira ebigambo by'abasajja nga babeera kale nanjagala nendaba sisitange yakubulira bigambo ki yambulira ebigambo by'abasajja nga bwobimanyi ffe tuli bakyala yali musajja anjagala nemugamba ate onjagala ate sisita wange Aneti mbwa oli sikyamwagala gw'omulaba mwali muno mu Uganda nemugamba ate bw'aba era ataliimu naye alikomawo mulibeera mwembi agamba oli sikyayagala njagala ggwe kogwe koze nengamba ate nogamba okuswala kuno ngenda kudda wa sisita ye bwali kiwulira ate okuswala biki ensi kuyiiya yeyankwana sinze yamukwana nange nali byange najja nansanga ndyawo kati ye yakola ki maama tomubuuza bingi kubanga nze kyemmanyi ate nomwana atu abyogera musanyufu muzibu kubanga nze nange wayambuulira bw'atyo nendaba sisita wange taliiwo sooka otubuulemu ku bigambo yagamba bigambo kyawo kale katugeze azze ku dduuka yakutandika atya yaŋŋamba nkwagala nakulaba dda mpulira nkwagala nga sabola kwatulira nga ne sisita wange akyaliwo yakwagala dda nga ne muganda wakyaliwo ngaakyaliwo koggwe kozi nengamba nze nali sikirabamu wali onjagala naye nze nali sikisuubira sikisuubirayo kunjagala nozaako kyawo ng'omuwala omugezi wazaako ki nesooka nengaanamuku netubeerako awo naye ye buli bwe bukya nga bwajja buli bwe bukya ngaye takowajjawo ku dduuka takoowa mutima muli nendaba ekisajja kyabandi olumya kyaki kamwetwalire sisita wange taliiwo sisita wange ali eyo era kirabika nga bamusindikira ebyo nga bamusindikira ki eyo biwasaapu eyo nga bamugamba batulaba ffenna biki tulinaye nze mwagala kati ate nkole ki gweomusajja wo mwagala kati ayafuka wange takyaliwo oli ali eweri bweru baalina bamumala kitegeeza yafuna abalala oza abaana babeerebwa nti baba n'abasajja tibaba n'abasajja era ali eyo amanyi omwami waali eno kati singa abadde amanyi omusajja akyamwagala abadde asobola kumukubiranga olusinga boogera ku simu ng'omusajja tasobola kulaga mbu ayagala nze oba n'akyawa kukwata essimu y'oli wekimanyi ti abasajja wano balimba ayinza okuba akulimba wano akweyambisaako omugenda kikyankalana ne muganda wo olw'omusajja ate nga nawe talina olusigyaku kati gwe yakuwasa oba nawe akwagalirako awo nze mbeera naye kati nze kale kankitwale nga yampasa kubanga mbeera naye obwangi obeera naye waka oyo kati yafuuka wange ye bw'ali bwakyayagala mukyala we ng'akomyewo kati omuganda wo bw'akomawo ogenda zitu
kati muganda ng'aba akomyewo ng'awulira ayagala musajja we musajja bw'aliba amwagala ng'akyayagala mukyala we alitwala nga mbaleka naye musajja bw'aliba agamba ekyo kyakoma kuva yagenda si kyayagala era oyo mulina oba tukyawogana ne sisita wange sikirinaamu gundi kubanga sikirinaamu okukyaba omuganda tokinaamu buzibu sikirinaamu buzibu muganda wange omuganda wo n'omusajja olonda kani nze ndondamu musajja kubanga muganda wange kati bw'anaaba muganda wange bwe namukubiranga si mama wange mulwadde oba mama waffe mulwadde yampanga kaki yakuwanga kaki kati ono omusajja bwe wamukubiranga essimu nti mama wo mulwadde yakuwanga kaki yakuwanga mmeka yampanga sente akwata 5 10 20 ng'agampa era ne saa zino mama naye okimanyi ngaebyo byonna ebyo n'omusajja asobola obikola ng'ayagala kufuna naye okimanyi nti naye byonna ono muganda wo mwava naye mu lubuto lwa mama wo twava naye yes naye kati watuukidde kubanga ate nze ndi mutoowe yanodde asobola kunyamba naye bwe yagenda n'ayerabira ffe omugamba omukubira simu agijjako yes omuntu wasitukira n'agenda wano naddala abaana bali mu nsi z'abawalabu eyo omanye empisa gye babayisaamu teri mwana agenda eyo ng'ali mu mirembe kuba kubonaabona naye kati we munaamuddako buli kizibu ekigudde mu famire ne mu kika nti anet leeta yabiri anet aba yagenda kukolawo ki aba yagenda kukola biki okimanyi nti abajja kuddano nga talina wadde 10 olw'okuba ali ku mmwe yali alina sooka kuba esonyiwamu asooka naye asevingeko kasente nga ye omuntu ebya aneti saagala kumanya oba musajja yamuluma oba dduuka yemuluma nze dduuka eyamba ffe ffenna oba nagisuulawo yaffe ffenna naye nga edduuka lyo dduuka gyeri naye mulimu ebitonotono gwamugamba teririiyo nga njagala esonyiwe nze otwale emaali naye mukwesigaza dduuka sigamba mbe n'omusajja nze yamwekwanira kakati gwe towulira nsonyi okuba nti kale edduuka kale walitwala ekyo kale oyinza okuba olina ensonga ate nga nayo toyina n'otwala edduuka lya muganda wo n'omusajja ndina bitwala lwa nsonga z'omusajja sinze yamwekwana yajja yekka ate n'ebirungi byankolera bingi okusinga aneti byampa ye aneti bw'aliba akomyewo muneesooti kwesootinga biki yayesootinga ne bbaawe bw'alaba mbu omusajja akyamwagala oba musajja amwagala nze ndibaleka naye omusajja bw'aligamba sikyayagala sinsigala naye kubanga ne mama mwenyini sinaba mulaga mbu omusajja gwe njagala wa aneti naye mama naye yenyini ayeebuuza mwanange sente ozijjawa kundabirira bwoti ngamba sente nzijja ekyo tukireke tukitegedde omusajja ye wamutwala omanyi nina binadde njagala okumanyako nga kyonnaba kutuuka ali kuwangula birabo byange okitegedde omusajja ye wamutwala ekyo kitegerekese okay tugende ndoze okay ekyo tukitegedde webali nnyo nina ekirala kyenjagala tumanye emikwano gyange kyenjagala ombuulireko kyekisembayo tofaayo kano kakuka ke kasembayo kamuwe kati tulyeko tutuuke ku birabo byaffe kitegedde mukwano akaliwa konna anet wagende bweru sente yasooka zisindikira muganda mu mukulu si bwekyali bwekyali gwe n'omukubira essimu n'omugamba muganda mu omukulu sente azirya bwekyali oba yakuwaayiriza teyampayiriza wagimukubira nagimukubira naye nga ddala kituufu muganda mu sente yali azirya oba wali olimba yali tazirya nali nnimba nga njaga lwaki ye yazikubira oli nga nze wendi yasindikira oli kati gwe ekyakuluma kuba nti sente yali azisindikira oli ng'oyagala zisindikire gwe sindikire nze kubanga nawe yali asindikira sisita waffe omukulu yali talabirira maama yali talabirira omutima gwo guli nnyo ku maama kyoyagala otugamba ye maama mulwadde nti gweyagala nnyo maama mwagala nnyo tali mu mbeera nnungi nobabeera mu mbeera nnungi maama asigala ngaaye maama katwaki gwe tokola nnyo n'osobola okufuna sente zirabirya maama okusinga okwagala okubba mbadde genda kugamba okubba okay si kubba okusinga okwagala okutwala ebitali bibyo nga weekwasa maama buli kaseera because
ono yatugambye huyo naawe kyatudde olwaleero nti sente yali tazirya natandika okuziweereza gwe aye naye gwe yaziweereza zo zirina oba tozirina ekyo nakyo twagala kukimanya kati sente zendinawo ndinako sente ntono naye esinga sizirina naziwaayo waziwaani naziwa maama kumulabira omugulira bintu byayagala ng'embeera gy'omanyi nga bw'ozimuwa osooka kwebuuza ku Aneti oba ng'okwata bukwasi buli kiguddewo n'ojja ku akawunti n'osindika ate Aneti mbuuza waaki kati n'otuuka mubuuza bw'okuba simu tayagala kwata onoomubuulira otya kati gwe buli kiguddewo oba olina kyoyagadde otwala butozi ku sente nengula nentwalayo oba nenkwata sente nemuwa kubanga kati nze yasigalawo nga waka ayinako esente nga zo zijjawa oliku ezizobeza Aneti eza Aneti zendya Aneti yagenda tulabirira ffe tulina kwerabirira ku sente za Aneti nkola yeyo dduuka yenkola nedda zo sente kale zenina nzirina zitono zo naye ezanajja kati muganda wakoma agenda kusangawo ki oba asangawo oba atasangawo saagala mmanya naye lwaki ombuuza bingi oli muganda wange nze mmanyi kikinze naye gwe biba bikukwatirako wa binkwatirako waye bina okunkwatako okuba muntu fine naye nga bwagambye oli sister wange wesinga okala kumacha n'ogenda ebweru sister oyo n'omuweereza ssente nanzirya bwatyo nakumu nga tewali yadde 10 osobola mukola ki bwakuma nga tewali yadde 10 sobola okunyiga naye ate omukunyiga okwange bwe mba nali eyebweru nga uyankubira simu mbutwagala kano nga sisindika nga mumukubirangani kumba mwena kuliko omulema tasobola kukola tukola naye waliwo ebyamaanyi ebyetaagisa ki nga sente nga nange sola funa nga njaga sente wandibanga kizibu kyolina kya mitwalo 2 nolinako omutwalo ng'oyagala omukubira akusindikeko ng'egyo giweere emitwalo 3 naye nga tasobola gwolooza nti nno ye agenda kukolerera mmwe ye talina kukolera future ye n'abaana bo oba baalizaala yes talina baana naye alina okudda nga alina wagenda okutandikira kati ebyo byange naye ffe bamanyi naye gwe waningenzeeko mpola togenda kuntiisatiisa bwe mutwe mubbe ebintu byabannammwe olw'okuba ye oli waggwanga ki nze ndi mutoolo oli mutoolo togenda kuntiisatiisa obutoolo bwo funa gy'obuteeka nedda nno tojja kundeta wano mukambuwala ate wandeese wampisa okumpa ebirabo ku bya pasita Ega kyonna kye nakuyitidde kisooke kidde ku bbali ate byoyo tobigendako nnyo sisobola kutabigendako kyonna kye nakuyitidde kisooke kidde ku bbali Janet ze nkugambye ekyabaddewo ekibaawo kale tulinawo sente mmeka ku sente za Aneti sente mmeka ate zenina sijja bagamba naye nzirina zitono zenina zo nzimanyi okimanyi nti Aneti anatera okudda zenina zemuwa zoyina zomuwa zenina zemuwa omugambe endala ziri luddawa naziwanga maama kawekwate maama ye maama maama ye batugambye alina we yawandiikidde n'agamba sente ozirya n'oyo omwami eyali omwami we ate bwe mwegatta ne mutandika okulya sente ze tuzira lwa nsonga oli bba wange kati bwe naagwawo bwe naaba ogudde ajja kunfunira okuba nti etteeka lino singa lyali linsobozesa okuba omuntu oluyi wano singa abantu nga olumu bayisaamu kumpi owa singa nabbi ebyomulala ebweru abadde osobola kikola naye oli muganda wange ate jjukira oli yali bbaawe oyo kati afuuka wange nomanyi nti onyiiza omanyi nti mpulira njagala kijja kuluma kikulume okiveeko kubanga oli muganda wange singa nabbi ewala ne poliisi wandibadde wagireese dda omanyi kyobeera nagireese wadde muganda wo nagireese bulungi ate obujulizi bwe kenyini oba oyogera omuzindalo gwe ogulaba ne kamera yo ogiraba buli kyonda kiyogera tukirina ebyo byonna muwulira oba temuwulira sagala mmanya abiri bya sisitange esabbye ebweru wabbye munju nabbye munju nobwajja nga tasakwata akambe n'afumita bwaba maama gyali maama ye
yakulwanirira mu kabi koolimu buli omu yenna akaaba maama gy'atali nedda bya Aneti naawe biveeko oli oba yagenda yaba akomawo akomewo ze sitya oyagala akomewo oba toyagala akomewo saagala akomewo oyagala afiire mbiwulidde ku gwe mbu agenda kukomawo oyagala afiire toyagala akomewo tafaana yabeereyo yakole afune ezirala naye nze mbeere na bino wangi akola afune endala bino bibyo soko nkubiramuko ku kifaananyi soko oba busungu oba kinaye mpulira njagala soko mbuli waliwo sente mmeka mu kubalabalakala okugu olinawo sente mmeka eza Aneti iyo lwaki omubuuza nnyo njagala kumanya ate ng'ogenda kumbuli olinawo sente mmeka kati va mu byokusaaga olinawo sente mmeka ez'omwana sirina zeninawo zo zitono zo zange bali bazze nga njagadde ndizimuwa olizimuwa kale tolinawo sente ze wazirya n'omusajjawo omusajja yali owe naye n'omutwala n'edduuka n'omulimba nti weeriri nti lyagwa naye nga weeriri ng'oli mu kunogamu sente emisango gino olowooza ogenda giddawo olina emyaka gyendina 2 olina emyaka 2 kituufu nnyo kinkolera bulungi okuba ti olina emyaka 2 baali bakusibyeko tebansibangako naye bya Aneti tebijja kunsibya ebya Aneti tebijja kusibya bw'olowooza okay kale ekyo tugenda kiraba oba bijja kusibya oba tebigenda kusibya okitegedde ogwo gundekere omusango naye nga mikwano gyange era simanyi nakwanze mpulira engalo zino ezinsi wampulira nyaga kuba muntu luli naye amateeka teganzikiriza abula nyamba buyambi tambula ogende situka ogende tula oyo omwana tafuluma abeere awo ngenda basaba sina kumune byenjogera mpulira n'omutwe gutabuse naye mukwano kamba sibulye wano olunaku olwaleero ebadde programu namwatulira abula musule bulungi mwera yali basa gye nesiga nali ntereke